Poliisi eyiganga ngikolaganira omu n'amakampuni agasaanusa ebikadde. Bakutte omusajja atatukiziddwa linnya agaayibwa okusangibwa. Oluvannyuma n'emmotoka ekikakana n'ebyuma by'ekitongole kya Uganda Electricity Transmission Company Limited ebitambuza amasannyalaze amangi. Okusinziira ku Lawrence Kimbo, omwogezi w'ekitongole kino okubba ebyuma, gwafuuka muzindira limited ebuvanjuba ku layini y'amasannyalaze ezimbibwa mu kiseera kino okuva ebyo gyagalya okudde ettulungo omuze guno gusinga kweyolekera nnyo mu bitundu by'ekakira. Nga ekitongole tufiiriddwa sente nnyingi, naddala bw'otunuulira stretch eyo eyakakira tawa 5-2 zaayonoonebwa ku bantu ababba ebikondo bino. Gezza nti obubbi bw'ebyuma ebizimba ebikondo ebitambuza amasannyalaze amagi ekitongole kifeeriddwa ensimbi eziri omubumbi 2,000 emyezi 15 egiyise. Twakafiirwa sente ezisukka mu biliyoni 2.6 mu muze guno ogw'okubba ebikondo byaki by'amasannyalaze. Kimbo ategeeza nti omukwata agenda kuleetebwa e Kampala asimbye mukudde olidde bino ng'obubbi kyokka nga singa gumuka mubi wa kusula ensimbi akawubikamu oba ogenda mu buzeekoga amala emyaka 12. Oba byombi kisinziira ng'amateeka bwe gaba gakoze eki bwe gaba galamudde. Ono atubulidde ensimbi ze beetaaga mu kiseera kino ng'ekitongole okuzza ebikondo ebyayonooneddwa. Ekyo kitegeeza nti twetaaga biliyoni 3.75 n'obutundutundu obugwamu naye butuzi rounding off biliyoni 3.75 okusobola okuzzaawo ebikondo ebyo byonna. Atwala Poliisi y'eggwanga Patrick Byaluhanga atubulidde ebyabadde nga bakwata omusajja ono. Nga badde balina emmotoka ng'erimu ebyuma, part of them are railway materials, part of them nga byuma bya Uganda Electricity Transmission Company Limited, whom we are going to hand over to the special squad of CID headquarters prosecuting e Kampala. Yeyamye okukwata n'okugala bakyala kimpadde kubanga omuze guno kususse mu kitundu kino. We shall be arresting these people to ensure they are not released and taken to the utility court so that they answer these charges. Ku nsonga y'amakulira agagula ebyuma bino ebikadde DPC Byaluhanga agasabye obuteetetera kubigula nti kubanga ebisinga byera bibiddwa mu kampuni ga gavumenti. Amazima okugeetagisa nabo bakimanyi nti ebintu ebikwataganye n'ebya gavumenti basaanye kubikola ate tebakkiriza bintu ebyo. Mu kiseera kino emmotoka yasangiddwamu ebyuma eri ku Poliisi y'eggwanga ssaako n'omukubi waayo ng'okunoonyereza kugenda mu maaso. Prokopio Siromo yakusakidde eggulu lino.